Mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa mu mwaka gwa 2021 yali badde akola ebijja myaka gye n'awaayo lumu entebe eri Robert Kyagulanyi Bobi Wine kubanga n'olwaleero we tuwogerera yali mu kumufuga buli kintu kyonna kitambula mu ggwanga lya Uganda kitambulira ku ntoli ya Kyagulanyi kebere Parliament byebegenda okwogerako omulama gufubutuka mu NUP era Kyagulanyi yaba determininga bike biba bigenda okwogerwako mu Parliament. Ngenda kuba mbayitiramu mbannyonnyole lwaki njogedde bwe ntyo. Robert Kyagulanyi Bobi Wine adetermininga ebitundu 9/10 ku biba bigenda okukolebwa kono okwogerwako mu Uganda. Bwe yalangirira nti agenda kutalaaga ebitundu ebyenjawulo ebyeggwanga, Mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa amangu ddala yagambirawo kulayigye nti fulumye ekiwandiiko ekiraga nti tulina obulumbaganyi bw'abayeekera mu ggwanga era kulayigye n'afulumye ekiwandiiko. Awo nno Bobi Wine okumanyanga ali sharp yakuba ebinyonyi 2 n'ejjinja limu nti baamugaana okutambula okutalaga eggwanga naye ate ebiruubirirwa bye eby'okukutula obuyambi obuve Bulaaya ne biyitamu. Oba munfuna bulungi kubanga tolina bw'olangirira nti waliwo obuyeekera mu ggwanga n'olindirira ate abagwira okujja okukyala mu ggwanga lyerimu lyo lyangiridde nti erimu obuyeekera. Kwegamba nti buhabulwa yayagala Kyagulanyi afiirwe naye yafundikira ate yafiiriddwa in return. Olunaku lwaleero wenjogerera buli ekyogerwako mu Parliament ye corruption. Kimu bibiri corruption obulyake n'obuli bw'enguzi. Omulamwa guno eyaguleeta ku tebo ye yali Kyagulanyi. Abantu bonna ab'emabega bulijjo babyogerako nga bikomaawo nga ne floor ya Parliament tebiweebwa mulaka. Naye ku mulembe guno ogwa Kyagulanyi wetulabidde nti Parliament ewaayo obudde okulaba nti lwakiri ababaka n'abo bennyini abali mu NRM bwennyini benyigiramu mu kulondoola wa omudidi ogwa bannayuganda gye gukutte. Biro byonna byalimu tebabalimba nti obubbi bwakatandika mu Parliament nedda bulijjo we buli naye nga pressure ey'okumauntinga ku babbi terina weeva. Ati Kyagulanyi yakwata abantu nga Jowero n'abateeka mu Parliament. Mujjukira ne ku mulembe gwa Mpuuga nga Eropu tebyaliwo kubanga yali akolera government indirectly naye nga yefula nti ali mu Nuupu. Lwaki ngamba nti Kyagulanyi yafuga eggwanga lino indirectly? Batrader bwe babadde bakola obwegugongo yakumamu omuliro era yakola akatambi n'alaga nti ali wamu nabo era n'abalaga nti nno mwegugunge mpaka nga government evuddeyo neyingira mu byammwe. Nkulayirira Mwami Tibuhabulwa yavunnama n'amala ku meetinga ba trader ne balyoka bakkakkanya kaliro lwakubeera yabalimba bulimbi naye era tekijjawo fact nti nno afugibwa ku ntoli. Mumpulira bulungi era kyenva mbagamba nti Kyagulanyi agenda kukutula Tibuhabulwa ng'emyaka gy'alina okukutukirako teginnatuuka. Natuuka n'okubagamba nti ne toyi eyali ebeera emabega ddala kati kumpi yetambulira ku mmotoka ye mw'aba atudde kuba akadde konna afunamu embiro. Kati Bobi Wine we twogerera yabadde UK era UK yabyonoonye yavudde yabyonoonedde ddala. Kanywemu ku lw'ekyo yatudde mu bakungu mu ggwanga erya UK era ng'omulamwa gwe baabadde batunuulira gwe gw'okulaba nti ebikolobero ebikoleddwa ku bannayuganda abakyali abalamu bafuna obwenkanya abaafa abantu baabwe bafuna obwenkanya. Era mujjukira ne mu alipoota eyafuluma okuva mu ggwanga erya Amerika eyateebwa omukulu amanyikiddwa nga Antony Blinken nga tumalako omwaka gwa 2023
yalaga nti eggwanga lya Uganda lipiningiddwa oba liteekeddwa ku lukalala olw'amawanga agatyobodde eddembe ly'obuntu, era nga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yayina okuteekebwako amateeka amakakali, naye nga niamuleetedde bino byonna. Robert Kyagulanyi, Bobi Wine. Olwaleero bye mulaba ebiri mu kukolwako gavumenti okutuuka okukola maaja oba okukwata ebitongole byayo n'ebigatta bibeere wamu ebimu ebiggalewo maanyi ga Kyagulanyi. Kyagulanyi yafuga Uganda kubanga yabagamba temuyinza kufulumya mu didi ogwo gwonna, naye ng'emirimu egikolebwa ebitongole bino tegirabwako. Notugamba nti nno ine ekitongole kirwanagana n'eddembe ly'obuntu, ekikwatagana n'eddembe ly'obuntu, naye ng'eddembe ly'obuntu liri ki mu kutyoboolwa mu Uganda? Kati nga lwaki toggalawo Uganda Human Rights n'olekawo ebitongole ebirala ebigwa mu kkowe lye limu? Wangadya n'abeera mu bbanga. Kyagulanyi teyakoma okwo, yagenda e Bulaaya n'alinnya mu buyambi obuweebwa Tibuhaburwa, era Tibuhaburwa n'amaajinga amakampuni gano oba ebitongole bino ebya gavumenti. Taba kubeera Kyagulanyi, Uganda yalibadde era ekyafulumya nnyo. Okumanya ngeera Kyagulanyi yafuga, yaddira n'abawa alternative budget eya 43 trillion out of the 58 trillion budget gye baali baafulumye. Kati bwe mbagamba nti nno Tibuhaburwa alina okudda ku mabbali, awo Kyagulanyi entebe ye. Ate era nkibagamba buli lunaku n'enkinoganya nti abantu nga Kyagulanyi tuba kubanga twabafuna emyaka 10 emabega, 15 emabega, Uganda olwaleero yalibadde eri democratic. Kubanga we twogerera tuli mu kuvumula kokolo. Luli emyaka 15 emabega lwakiri twali tuvumula kiwundu ekitannaba kufuuka kokolo, ne kati tuli mu kuvumula kokolo. Omulimu omutongole gwe tuli mu kola gwe gw'okumakinga sure nti kokolo tumutwalana ebiwundu ne bikala. Option endala ya kufundikiranga abo bonna abalwadde ba kokolo battibwa obanga bafa bamuntegedde kye mba njogerako. Era nkibakuutira buli lunaku olukya, bwe muwuliranga ababaka nga boogera nti Bobi Wine era ayonoona eggwanga e Bulaaya, ekyo kye bayita okufuga omuntu n'akufuga indirectly. Baali bamanyira enkola ey'okugwa ku nguudo, ne bajjayo obukebe bwabwe n'emmundu ne bakuba bantu ne bagamba Uganda efunye akajagalalo. Kati nno akajagalalo kajjira ku intaneeti nga toyina bw'okawona, ne balyoka bapiniŋŋanita amongo guno omulembe tagulabanga bukyabaawo. Yali amanyi byakubba kugenda yeyagale ajyoge. Olaba Tibuhaburwa atuuka okuteeka mutabani we nga yadumira amagye n'atakoma okwo, ne batandika okukola reshuffle mu buli kitongole eky'eggwanga. Buli gwe baali bawulidde nga ayina akakwate ku Kyagulanyi, oyo bamuggyawo bamufulumya bufulumya mulimu gw'abadde akola. Omuntu watuukira okuretayaringa abantu 15 ng'omwaka oguwedde baretayaringa abantu abakunukira okuwera ebibiri mu magye, then weraliikiriramu. Awo we mbagambira nti Kyagulanyi yafuga Uganda, naye ng'agifugira mu kumanipuleetinga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Nti olwaleero Kaguta y'ayina entebe, y'ayina ne capital flow mu ggwanga, naye ate byonna byakola amala kutunulayo kemagere kyekivuddeyo. Owemagere ayogedde ki? Owemagere apulaninga ki? Era pulobulemu olwaleero ebonyaabonya Tibuhaburwa, tebabalimba nti mwavu ye ng'omuntu. Nedda obuzibu bwe bwalina buli bumu mu Uganda ye Kyagulanyi. Talina bw'amutta kubanga bw'amutta ebiddirira abimanyi. Talina gw'agenda na kunnyonnyola nti nno tali mabega wa ruku. Kwigamba buli kintu kyonna right now ekituuka ku Bobi Wine kibamu omukono gwa Tibuhaburwa, oba ayagala oba tayagala, oba yakikola oba nedda. Kati bambi bwe kuba kubeera ng'ayina abantu b'ayina okukuuma e Uganda, Kyagulanyi gw'ayina okuwa ennyo obukuumi kubanga obulamu bwe buli mu mikono gye bwe buti. Obulamu bwa Tibuhaburwa buli mu mikono gya Kyagulanyi. Gw'ayagala okiwakanya, waayo obudde olondoole buli ekikolebwa mu Uganda.
olondole buli ekikolebwa mu ggwanga olabe. Tibuhabura yakatula mu meeting mmeka n'abakungu ab'enjawulo. Lwaki atula mu meeting obunkenke bumuteereddwako bungi to point that takyafuna na buyambi bwe yalinga afuna okuva edda. Kati obuyambi obwo bambi akukuta ggwanga ku ggwanga buli meeting gye mulaba atula bunkenke obumuteekeddwako Kyagulanyi. Kati Kyagulanyi yavudde UK ali mu Uganda, no tanatuuka Uganda naye mwali ali around East Africa era bwayingira abebuddu mweteeketeeke lugenda koyewamu countrywide tour yakuddamu ojja kundabira abantu bwe bakankana amagulu mu mpale linda abankuumire abantegedde muntegedde akaliro kangi okuva e Bulaaya eyo temulaba emisolo egiri mu kutubinikibwa wano yonna Kyagulanyi agireeteddwa otuteekebwako kuba yatta oli gye yali ajja ate bw'amala okutta oli gye yali ajja n'akaliro n'akaleeta e Uganda ati ne Uganda akaliro weekali tweyongereyo okupika tujja kutuuka gye tugenda abategedde muntegedde tuyina okutuuka gye tugenda mbabuulira kubanga waliwo ekirabwako ekitali kya bulijjo ku bye tubadde nga tutambuliramu emyaka gyonna. Sheikh Ashraf Gatambudde naye munoonyeko ku namba ye weri awo waggulu kulombereddwa buli kimu kijja kutereera. Njagala okubawo obukakafu nti ebweru w'eggwanga buli kimu kitambula malidaadi. Obwegugungo obukolebwa okulaga obutali bumativu ebitebe by'enjawulo bikyaliddwako akina EU, Department of State mu America. Mu UK ebitebe by'enjawulo birumbiddwa era bannankyukakyuka bawangaalireeyo mwebale nnyo. Kakati bwuwuliranga wano akaliro kayitiridde manya obunkenke buva magere ate ng'emagere omuliro gukyavaayo mungi okugenda eri Tibuhaburo era Bobi Wine emagere awo wayimirira n'akola byonna abankuumire wamma tuve wano mweraba.